لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. تمرزا واجتبا الله سبحانه وتعالى نجلمتينو أما جوف تمسبا سوكسا سلاني منينبي كمباك محمد صلى الله عليه وسلم يتجلى نوبرنغم ناتجلى الديني اينو nga eddiini eriko okuwona kw'omuntu okuva Allah subhanahu wa ta'ala lwe yatonda abantu okutuusa Allah lwalizingako ensi eno buli kitonde ekiyitibwa omuntu okuwona kwakyo kugenda kusinziira ku ngeri gye kyawangala ku dduniya kuno n'engeri gye kyayanukulamu الدين اينو ايوب السلام يدين يوكا الله سبحانه وتعالى جياتون ديلا ابانتو ايلا جايا غالا بابيليكو بفيليكو بمسيسين كانينغا يدين يباليكو الله جاتو غامبا انت ولا تموتن الا وانتم مسلمون okufaate kubatuukangako okujjako ku basange nga muli basiraamu era mu ngeri yemu bannabbi ba Allah tabaraka wa ta'ala ye yabanga kaweefube waabwe nabbi Yusufu yasaba Allah edduwa awamu n'ekyo nga Allah yali amuwadde ebyengera bingi naye ebyengera ebyo byali tebijjula n'akamu n'akeddagala okujjako ng'afiiridde ku busiraamu yava agamba nti rabbi kad ataitani min al mulk wa allamtani min ta'wili al ahadith fatira assamawati wal ard anta wali fi dduniya wal akhira tawaffani musliman wa alhiqni bissalihin yasaba Allah subhanahu wa ta'ala nanga nti omulezi wange kad ataitani min al mulk obwakabaka obumpadde wa allamtani min ta'wili al ahadith nompa n'obwannabbi fatira assamawati wal ard namusaba n'ekitendo kye ekyo ekyebbeeyi owange gwe omutonzi w'eggulu n'ensi anta waliyi fi dduniya wal akhira gwe mukama wange mbulamu buno obwaki obwensi n'eyo gye ŋŋenda gwe nnyiniyo tawaffani musliman ayi Allah nkusaba onzite nga ndi musiraamu wa alhiquni bissalihin onsisinkanye n'abalongoofu nabbi Yaqub alaihi salatu wassalam nabbe tujja okulaba mu safaari yaffe eno bwe yatuuka essaawa y'okufa yakunganya abaana be n'ababuuza nti mata abuduuna min baadi mugenda kusinzaani nga nvuddewo qaalu naabudu ilahak amugamba tugenda kusinza omulezi wo Allah subhanahu wataala gwe badde osinza wa ilaha abaika era oyo bakitaabo mwova gwe baasinzanga ilahan wahida asinzibwa omu yekka bwati ya Allah subhanahu wataala wanahanu lahu muslimun era tukuwa obweyamu tugenda kuwangalira ku busiraamu natuuka okubeera ng'ava mu bulamu obwensi ng'amaze okutebenkera nti abaana ekyokukola bakola batya bakimanye bulungi wakadhalika adilla kathiratun jidda obujulizi bungi nekibeera nga kigwanira eri omuzadde Allah gwe yawa ekyengera ky'obuzuukufu mu realite y'obulamu buno okubeera nti nno ebingi byatiira abaana be ng'ekiri ku mwanjo si kubeera nti bafudde basiraamu amanye nti okwo okutya kwatya kwa layisi okwo okutya kwatya kwa layisi ate obwa layisi obw'ekika ekya waggulu okubeera ng'oli ku ndiri
Nainge chizibu cho umuata yunga umulala. Aha. Kakati wa dotero baita mwine songa za mweza achi. The family. Eza family. Baite koro yita. Ulito ulungo ya gara baga ambe chigambo. Laisa fi husbanihim. Ngateba chisubi la nakamu na akedagara. Uwajwa waga niti habana wange ekitufu kiri niti. Nali mukendevu mukubaga ndira ku busilamu sasobola kubasomesa masomero ga dini nabayerira mu mpeera na mmoje mulaba naye mbategeeza nti okuona kwa mumbulamu buno obeddunya ne muvamu nga muli bawanguzi kwe kubeera nga mwekutte ku dini ene yaki ey'obusilamu nga bwe musobola okwewunda mbisigadde byesaaba nze sinze nayo bateekamu. Naam, sinze na kufuni wa minimo kuwe atawumi kilaka, sinze na korantia. Mega umusogodo kweru ndambisi gadene mutuka eyo nange. Jisaso wala kubatu usanze ngomu zade. Mumanyenti mwino minimo kuwe kweru nda. Ukuwe langa musinka na mutuanzo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga muli kuchi, nga muli kubusilamu. Abibitibu abantu wafude okuva kumulembe gwan nabi Adam alayhi salatu wa salam. Okutuka kumulembe kutuliko uwa lero. Era sunna ya Allah fi nnasi madiyatun ila yawm alqiyam bachafa mayuri yenna avambulambu nobwesi teryakomba kusanyu okujjako oyo ajivako ngabadde ategera Allah subhanahu wa ta'ala bokubeeriso kumulambo gwo mukatoliki bammativu nti yagenze muliro bokubeeriso kumulambo gwo musamize ni wabiranga yafudde yambadde juni. Nibuwa vila abadi mkulu watuari. Nibuwa vila abadi ani. Bamu matifu. Kyo ya genze mwuriro. Bukube riso kumuntu ye na. Abadi taliku dini yene yobu silamu. Ima mbutongo li nga ita jeita. Nga chimunyeza mmunyeza okujimu ita. Oba ukube ranga abadi ajagala nyonga bumu ite dini tali indara. Aswano ukulu wana na jeni ya nama jambi ya neyenga. Alimu dini ya abasamize ya alimu mu yagenda masabo ya rino ibigari wansuwe bitane ifana ko bwebityo bera mativu ntyo yo azikiride bera mativu ntyo yakozatia azikiride Allah subhanahu wa ta'ala yateko kuona ku kintu kimuchokka ko bera ngo omuntu afira ku dini eyo busilamu ombaka falee salatu wassalam olnakulumu yali mu lutalo basahaba bakunganye embera ya bonkenke ngana mu mujira yo lutalo niya tuma Bilal agendinga akora mbantu abagenda Allah yadkhul aljannata illa nafsul muslima abange muchimaye binobi nabi tulimu embere je tulimu muchimanye teri agenda kuyingira jjano okujja koyo omuyi gulivamu nga muchi nga musilamu wa anna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din birrajuli alfajir era kisobokera ddala bulungi nyo Allah okutasa dini naji sikula na omusajja nga wa muliro natagenda kufa mugenderu na bugenderu nabira awunga yawadde ettaka atenga yomusamize nabira awunga yakubiriza abantu yabulira ati bannangira mazani etuse atenga yomukubira ekitabo kitegere kabulungi nebirala bingi ebifanagana ko bwebiti wa anna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din birrajuli alfajir nolecho tugenda kutandika safari abalungi abebitibwa nga tulaba kwebyo bannaffe bye bazze bayitamu okutuuka olwaleero mu mirembe egikulembedde okubeerawo mu kisasi zaba ambiya ebyafaayo bya bannabbi bw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyogenda okusinga okulaba mu darusi yaffe eno bw'onaabeera ng'otaddeyo ebirowoozo era nga kye nkusaba kyoba osinga okuteeka ebirowoozo beera ng'osiriikirira nnyo ku mbeera y'abantu ku sunna ya Allah mu bantu engeri Allah gy'ayisaamu abantu gyeyabayisaamu emabega ne gy'abayisaamu olwaleero omanye nti falan tajida li sunnati llahi tabidiila omanye nti n'abajja mu maaso enkola egenda kufaanaganira ddala enkola ya Allah mu bantu ekola etya tekyuka ekyokubiri oyongere okumanya embeera y'abantu nti abantu embeera yaabwe tekyukangako bwe batwe baali edda bwe batwe bali olwaleero bwe batwe bagenda
okubeera nga babeera ila qiyami assaa era oyongera okumanya nti abaasobola okuwona eyo ebyabawonya byebiwonya abaliwo olwaleero byebiriwonya abajja mu maaso era oyongera okumanya ebyazikiriza abo abaaliwo mu kiseera ekyo mu ngeri y'emu byebigenda okuzikiriza abaliwo olwaleero n'abalijja mu maaso nolwekyo ibadallah law istaqbaltu min amri mastadbart mbakubeera nga endowooza yennyina olwaleero gye nalina omwaka oguwedde twalitandikidde ddala ku bidi khalqi adduniya ku ntandikwa y'okutonda edduniya eno ne tuviira ddala ku nabbi adamu alaihi salatu wassalaamu bali nga nabbi adamu tannatondebwa ne tujja nga tutambula mpola mpola mwaka ku mwaka okusinziira ku budde allah subhanahu wataala bwabeera atuwadde okutuusa we twali tuuse awo baulama baffe we baakoma okubeera nga batuwandiikira mu safaari y'omuntu okuva allah lwe yamutonda okutuusa lwagenda okubeera nga maatha asinkana allah olusinkana olwawamu nga kwe kuyimirirawo kwekiyama naye wetwogerera olwaleero biidhinillahi tabaraka wataala twamaze dde okubeera nga tulangirira titugenda kusoma nga tuva ku oluvannyuma lw'okuzikirira kwa firawuna n'okutaasibwa kwa nabbi musa ne harun n'abaana ba isirayiri nga isirayiri ye nabbi yaqub alaihi assalaatu wassalaamu era ng'erinnya isirayiri gitegeeza abdallah buli woowulira il kibeera mu lulimi olubebulaniya oluyitibwa mu lulimi oluwarabu al ibriya buli woowulira ekigambo il kiba kitegeeza allah oba arab kaakati bamalayika abo bonna boolaba jiburail oba jiburil mikail israfil tamam israil n'abalala abafaanaganako bwe batyo isirayiri getwogera kati mu kiseera kino yaani ye nabbi yaqubu alaihi salatu wassalaamu ekigambo il ekyo kitegeeza allah oba arab kati israil bani israil getwogerako nabbi yaqubu alaihi salatu wassalaamu be baana ba abdallah be baana baani ba abdallah singa abadde wakutuumibwa olwaleero gyalibadde atuumibwani abdallah mu ngeri efaanaganako bwetyo nolwekyo ba bani israil allah subhanahu wataala amaze okubeera nga abataasa ku firawuna balina bingi ebyaddirira byeweetaaga okutegeera gwe omusiraamu bikuyambako nnyo leero nno bwobeera taliba ilimu bwobeera muwalimu leero nno bwobeera hafidh omuddu eyakwata quran omusomo guno gwa mugaso nnyo gyoli kadhalika gwe omusiraamu atali hafidh nti akwata quran weetaaga okumanya biki ebizeibaawo mu bannabbi abo boolaba oba boowulira boosomako mu quran ebyafaayo byabwe obyetaaga okubeera nga obimanya naye ate gwe omuwalimu ayina ayati za allah subhanahu wataala mu quran eza quran igwe hafidh eyakwata quran ate gwe weetaaga nnyo ebyafaayo bino mu ngeri ey'enjawulo bikuyambako okubeera nga ayati eziri mu quran zikonekitinga bulungi ne zeeyunga hatta n'otuuka okubeera nga ebyafaayo ebiri mu quran biringanga ebyasengekebwa mu kitabo ekimu nga biri mu oda n'obeera nga oyongera okutegeera kyeweetise mu mateeka g'owekitiibwa allah subhanahu wataala nolwekyo musomo gwaffe guno gwe gutandika omusomo oba emisomo egya ramadaani gino gye tugenda okutambula najo mu mwaka guno ogw'2024 nga nja kusaba omutonzi wange ow'ekitiibwa allah subhanahu wataala abeere nga atuwa taufiik mu ngeri y'emu ne sadad abeere nga atusobozesa okubeera nga tutuusa ensonga eno mu ntuusa esingira ddala okubeera
ennungi abirenga atugasa era mu ngeri y'emu agase na buli yenna anaatuukibwako amaloboozi gano innahu jawadun karim. Kakati abebitiibwa bwe twakoma mu musomo gwaffe ogwaggwa mu Ramadhani ewedde, twakoma ng'abaana ba Isirayiri ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amaze okubeeranga abataasa kiwagi mawale semputu Firauna eyali yakaafuwala olukaafuwala olw'enjawulo n'atuuka n'okugamba nti ana rabbukum al'ala, nze mulezi wammwe owa waggulu. Twalabanga ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yasindika Nabbi Musa alayhi salatu wassalam agende eri abaana ba Isirayiri ng'abaana ba Isirayiri abo baali basiŋŋaanirwa mu ggwanga erya Misiri mu kiseera ekyo. Baali baagendayo batya? Twali twalaba mu musomo gwaffe guli ate ogwali gukulembedde yaani ogwa Ramadhani ate eri eyo emabega nga Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam biyafuna mu baganda be baamutunda ne bamuguza abasuubuzi abaali bava e Misiri. N'agendayo naye nga Allah subhanahu wa ta'ala yali alina ekigendererwa ekinene ekyali emabega we kyali amugeredde nga nakyo kwe kutuusa obulungamo mu ggwanga erya Misiri nga ayisiza ku nabbi oyo ow'ekitiibwa Nabbi Yusuf alayhi assalatu wassalam. Bwe yatuukayo bingi ebyaliwo Allah yamuwa ekyengera nti yasobola okulira mu maka ag'omusajja omufunyi omukukunavu mu bwakabaka obw'e Misiri al aziz n'abeeramu. Allah n'amugezesa ne mukyala wa al aziz ogenda okkakkana nga ayingidde mu kkomera. Thumma bada lahum min baadi ma ra'aw al ayat layasjununnahu madha hatta hin, ne bamuteeka mu kkomera. Bwe yatuuka mu kkomera asangayo abasajja babiri buli omu yalina ekirooto kyeyaloota. Omu yali aloota nga yaasiru al khamara nga asogola omwenge, omulala ng'ekirooto kye aloota nga yeetisse ku mutwe gwe omugaati taakulu tayiru minhu, ng'ebinyonyi birya omugaati ogwo naye nga bigulira ku mutwe gwe. Ne bajja eri Nabbi Yusuf alayhi salatu wassalam kubanga baali bamulabamu embeera ez'enjawulo nga bwe twafunamu ekyokuyiga nti omulongoofu agwana wonna waaba agudde obulongoofu bwe bubeerenga bumulabikako butereevu. Bakusibye oyingidde mu kkomera nga teweetaaga nnaku bbiri okutegeera nti ono nno gwe baleese musiraamu, ono nno gwe baleese ebweru gy'ava abadde munnaddiini. Ng'era bw'atuuka wali omusajja avudde ebweru ng'abadde mawale, olutuuka mu kkomera amalawo saawa nga mukaaga ng'akankana nti wali alina kasigala awo tewali alina kagundi awo, embeera efaanaganako bw'etyo. N'ono avudde ebweru ng'abadde ku mbeera ya bulungamu, olutuuka bagenda okulaba ng'anoonya akafo wagazigaziko ayongerayo obuntu ng'asala era akaze mmeka, era akaze bbiri okweyaniriza awo waatuuse n'okwanjula eri omutonzi we Allah ati wano wenzize gwe mukama wange ebweru gwe abadde mukama wange ebweru na wano wenzize mu ngeri yemu gwani gwe mukama wange. Nabwe kityo yabalootolera ekirooto ekyo n'abategeeza n'abagamba nti amma omu ku mmwe tiyabasongako yabagamba ahadukuma kubanga mwali muggulire kaawu agamba nti omu ku mmwe yasqi rabbahu khamura agenda kubeeranga aweereza mukamawe nga amukola ki nga amusaavinga omwenge, ate omulala agenda kubeeranga akomererwa fayuslabu fataakulu tayru min ra'si agenda kubeeranga bamuwanika ewantu nga tiddwa ebinyonyi bijje. Makulu agenda kubeerawo ekiseera nga tebamugyawo ebinyonyi bijje bituuka okumuyimirira ku mutwe bibeere nga bimulya ennyama emuli ku ki emuli ku mutwe. Kakati n'agamba ono yali afiseewo gwe yamanya nti ye agenda okuwona ng'amugamba mu ngeri emweyawulidde
فقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك مقاتل قبوغيندا مكاموري قبوغيندا وكبيرانغو كروتيا وغيندا ومسافينغو موينغي متجيزو انت مكمرو وليو مسجيا بامسبلا ويمغي نيچو بوليو chonda biye konti nyina achenja wulo ubirengo chimutegeza nabi Yusuf yavayo oluvanyi maro kubira anti no omusajja oli yamwerabira neka bakanalota ekiroto era Allah subhanahu wa ta'ala nge kido kina kudda nabi Yusuf alayhi salatu wassalam najja nakibaloto era ugendo kakana obulungi bungi nebuyitira mu kitundu chabwe emmere nebira nyingi abantu batandika okuvaje bava okujja mwaba abajja mwimwali ne baganda ba Yusufu alayhi assalatu wassalam abaali baamukola ekikolobero ekyo n'obaawo okumanyagana wakati waabwe bino byetwabiraba musomo gwaffe ogwaggwa mu bugazi ne nkuyitiramu katono tusobole okutegeera obulungi bwe tuli tusobole okutambula safaali nga tutambulira wamu bwatyo yabategeera bo tebaamutegeera n'obaawo bingi ebyabeerawo ogenda okkakkana nga asobodde okufuna muganda we Benyamin amusigazza nefuuka ensonga ya baleeta ne taata waabwe okubeera nga bajja mu ggwanga ery'emisiri nabbi Yusuf n'abagamba nti udukhulu misra insha allahu aminin muyingire eggwanga erya misiri mu kiseera ekyo mu misiri oyo kabaka yali afugayo bwetwalaba nti erinnya lye yali ayitibwa al walid ibn rayyan yali afuga eggwanga lya misiri mu kiseera ekyo teyali minal aqbat teyali mu bantu abamisiri origino wabula nkola yadda okubeera nti amawanga gaafubanga okubeera nti yastabiduna baduhum bada beefuganga amatwale era buli ggwanga bwe lyafunanga kutwanyi nga lirumba eggwanga lyabanga lirinaanyi liriyingize wansi wa matwale gaalyo nolwekyo mu kiseera ekyo yali afuga misiri mu kiseera ekyo teyali mu misiri origino wabula baali bafuzi b'amatwale abaali baafuna obuyinza ku ggwanga erya misiri nolwekyo kyamwanguyira okubeera nga aleeta abantu abo abataali ba mu ggwanga mu bungi bwabwe n'abaseeza ku ttaka eryali ery'abamisiri eryali ery'abamisiri abamisiri baasigalamu nga balinamu engeri y'okwegugunga kwegugunga okw'omunda naye nga bano babalinako obuyinza okutuusa ekiseera bwe kyatuuka nga sunna ya Allah bwetera okubeera nti bannannyininsi ebiseera ebisinga obungi walau bada hin batuuka ne bafuna okwenunula kwabo ababeera bakola batya ababeera babafuga n'olwekyo ekiseera kyatuuka ne batandika okulwana okulwana okw'amaanyi abaana ba Isirayiri of course baali balina kuyimirira n'ono eyali abayingiza abayisiza obulungi abawadde obutebenkevu mu ggwanga n'olwekyo baayimirira wamu naye ogenda okkakkana Allah n'abeera nga yagera bano bannannyininsi ba Aqbat abaali bavaamu ba Firawuna ne babeera nga baawangula kaakati ne bafulumya bali bano ne basigalamu ne babaabeera nga baabeesasulizaako olw'ensasuliza olw'enjawulo olw'okubeera nti nno tebaali bantu ba tebaali bannansi ate tebakomye okwo wabula baali bayimiridde wamu naabwe baali batwala nti nno babafuga obumbula kitegerekese bulungi n'olwekyo ekyaddirira tumeerabira ntuli ku introduction y'omusomo gwaffe biiznillahi tabaraka wa taala ekyaddirira baatandika okubafuga obumbula abakulembeze abaaliwo nebabeera nga baatambulira projekiti eyo ey'okunyigiriza abantu bano n'okubakkakkanya n'okubayisa mu mpisa etali ntuufu okutuusa saama wale Firawuna lwe yatuuka ate ye najja ku mulembe ogwaliko bakahana abalaguzi ne bamulaga nti nno waliwo omuvubuka okusinziira ku bulaguzi bwaffe ng'omuvubuka oyo agenda kujja ku mulembe guno era nga bw'obeera teweefuddeeko obwakabaka bujja kukola butya
bujja kubeera nga bukugendako. Mpoyinza okubuuza ekibuuzo nti abalaguzi bamanyi ebyekwese, tayinza kuyimirirakawo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ekirimu ebyo bye yayogera mu njogera erikkiriya obulungi bwe yatulaga nti nno shayatini Allah subhanahu wa ta'ala yazibwa obusobozi okwepanga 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 tukutegeera abasajja abakola gymnastic mubalaba omuntu ayinza okuyimirira omulala n'awanika omukono omulala n'akubasaba naye n'amukwata mu kibatu n'omulala n'akubasaba n'amukwata mu kibatu n'ogenda nga beepanga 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 kitegereka ekyo nabbi sasa kitugamba nti shayatini zikola zitya zikikola nezeepanga mpaka kuggulu bali ne allah n'akitulaga mu Quran duhuran walahum adhabun wasib mu ayati mpitirivu nga allah subhanahu wataala atulaga engeri ebitawulire ebyo byetuyita kibunoomu bwetubiyita enam ngaatulaga nti nno rujuman lishaitan allah subhanahu wataala yarjum rujuman rajimu kiki kekasuka amayinja rajimu kekuba omwenzi amayinja sibe kiri kati rujuman li shayatin allah subhanahu wataala ebyo byolaba ebyo akuba shayatin ezigenda kubeera nga yastariquna samaa ezibeera zifuba okubeera nga zifuna ku mawulire agaba gafudde muki ekyo allah yakirekawo n'agamba alaihi salatu wassalam nti zisobola marra olwolumu okubaako akawulire kezifunye nezuula bamalaika nga banyumya ekintu ekyo n'agamba nti fayaziduuna fiihi miata kadhiban nam fayaziduuna fiihi miata kadhiba nezifunayo akatuufu kambanange nno fetubabuulidde ogenda kuba ekintu bwekiti olwolukakana nga kikoze kitya nga kibaddewo kati okwo nezizimbirako purojekiti y'obulimba ya bintu nga kikumi kitegeka bulungi nga byonna byona byonna bipange kubanga okugendayo okufunayo akalala bayita mitawaana mingi ebitawulire ebyo ebikola bitya rujuman li ashayatin essebu waliwo aba Sheikh Abdurrahman Soza agambye waliwo abaali wanoozanga nti walaba kibunoomu sabirawo yani kiraka bo balowooza nti mikisa kumbe nga giba mitawaana egiri ku shayatini nga shayatini be bamawale majinni abo abaagala okulumika basobole okubeera nga bakafalizaako abaddu bowekitiibwa allah subhanahu wataala kakati yuhtamalu nti mumawulire allah gyasobozesa bakahana abalaguzi b'omulembe ogwo okubeera nga bagafuna mwemwali eggulire eryo nolwekyo firawuna n'abeera nga yakola buli kyonna kyasobola okubeera nga atta abaana ba isirayiri n'abeera nga buli lubuto olwagwanga muki munnabaana w'omukyala baalumanyanga bwe yamalanga okuzaalibwa nga bajja abasajja abakinjaje bamukajanga ba firawuna nga bakwata nga basala omwana oyo bwe yabanga mulenzi nga bamutta nga omukyala oyo asigalaawo ngalonsa nga talina mwana ekyo mu byatu bye bakikola okutuusa lwekyayitirira okubeera ekingi abasajja bano nti abatuula okuteesa ebyensonga mu kabineti ya firawuna ne bagamba nti nno abantu bano bwe banaggwaawo tugenda kutandika okwekolera emirimu gyaffe kubanga kanu stabadun bebekolera bebabakoleranga emirimu buli mirimu gyonna gyonna ejawansi emirimu egyovunanyizibwa nga bamisiri bagibeeramu ejawansi nga baana bayise bakola batya bebagikola nga bebapakasi bebakola buli kintu kyonna ekinyomoofu bavamu gaffe nitutuuse nno munnange okwesimira toyi tutuuse okwetungira engatto tutuuse okuyonja enguudo tutuuse okukola bino nabiri n'olwekyo tuteesa nti tamwaka olekewo ki olekewo mwaka bwatyo nabbi haruna alaihi salatu wassalam n'ateeba omwaka allah n'agera n'abeera mu mwaka ogutaalimu kukola kutya ogutaalimu kutta ate nabbi musa n'abeera nga allah yamuteeka mu mwaka ogwalimu okutta allah n'amutaasa mu ntaasa gye mujjukira obulungi gye twalaba nti nno maama we yamuteeka mu kibaya nekibeera nga kyaseeya nekigenda ewali olubiri lwa firawuna ne balonda omwana oyo n'akulira mu maka ga firawuna wa alkaitu alaika mahabatan minni
walitusna ala aini amna natika kunabbi Musa ukwagala okwechike kya waguru napakira mu mchara wa Firauno ukwagala omwanono olwagala olwechike kya waguru Allah najifura ensonga kuyaisiza okubeeranga ataasa nabbi Musa alayhi salatu wassalam ngamu mchara byagamat qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada tumutta ayizo tugasa oba ntumufura omwana bwebatyo babirayo nabbi Musa alayhi salatu wassalam okutuusa luyakula nakola ekikolobero kiyakola nadduka n'agenda e Madian bino bina tujja kubiraba insha Allah bwe yatuuka e Madian nabiranga e Allah jamuwera obaka nakomawo okulunula abaana ba Isirayiri yakomawo n'ebyamagero byemujjukira obulungi ne nabbi Haruna alayhima assalatu wassalam Firauna nagaana buli kyamagero kyonna kiyalaba ekyali kimumalira okubeera nga akkiriza n'abantu be ne babeera nga bamugoberera mu kugaana okukkiriza obubaka bwa nabbi Musa alayhi assalatu wassalam okutuusa Allah subhanahu wataala bwe yagera n'alagira abantu bano babeere nga badduka bave mu matwale ga Firauna n'alagira nabbi Musa alayhi salatu wassalam abiringa akwata abaddu be n'amugamba fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu daraka wala takhsha boreke nyanja bwe batuuka ku nyanja akube omuggo kuki ku nyanja ekkubo erigenda okubeera ku nyanja erigenda okwekolako ligenda kubeera kalu n'abagamba temutya nti mugenda kufuna obuzibu bwonna fa'atba'ahum fir'aunu bijunudihi fir'aunu naye n'abagoberera asobole okubeera nga abakomyawo fagashiyahum min alyammi ma gashiyahum amazzi ne gabeera nga gabamira bonna gabamira nabo ne bagamira ne bawunzikanga be basiraanye amazzi gasigaddewo bwato nabbi Musa alayhi salatu wassalam n'asomosa abantu be naye olw'okubeera nti baali bawangaalidde mu kutya Firauna olutya olw'ekika ekya waggulu era nga balaba nti Firauna tayinza kufa nfa nnyangu bwetyo yakuwuta buwusi tuzzi naggwawo tuli fenna baasigala si bamativu nti ddala ddala Firauna akoze atya Firauna afudde bwatyo Allah subhanahu wataala n'alagira omulambo so si maiti twagamba maiti tukikozesa kubaki kubasiraamu omulambo gwegwomuki gwegwomukaafu gwegunaasaba obukaafu n'alagira omulambo gwa Firauna gubeerenga gukasukibwa ku saidi yebu vanjuba kubanga gye baali baddukidde ku saidi yebu vanjuba basobole okubeeranga bamulabako ne bajja ne bamulaba kawenkene ng'ali awo ennyini nnyini nga mulambo ogutakyalimu wadde kenyenya konna bakakasiza eddala baggweremu ddala enkyukwi bayinza okusigala nga bamuloota mugalooto nga balowooza nti akyali muki akyali mulamu bwe bato ne bamulabako ayanan ne bafuna yaqiini enzijuvu era kye kigambo kya Allah subhanahu wataala kyeyagamba nti falyauma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aya olwaleero katugenda kujjawo tugenda kubeera nga tukujja mu mazzi obutafaarako giri emirambo egiri kuseeyeeya ku mazzi egiri okwo guno ogugo tugenda guleeta tugukasukaawo ennyini bagulabe litakuuna liman khalfaka aya babeerenga abo abaana ba Isirayiri bafunya ddala akabonero akabonero kokubeera nti Allah subhanahu wataala asobodde okubeera nga bataasa ku taagiya oyo Firauna so singa abantu bwe balowooza nti nno olwo Allah subhanahu wataala yali ategeeza okwizaavinga omulambo gwa Firauna gusigalewo ng'abantu bagulaba nga naffe tugulaba era ndi guli mu piramids ez'emisiri ezo khuraafa wa sakhaafa ebyo si biki ebyo si bituufu okubeera nti omulambo gwa Firauna yeguli abadan kitegereka bulungi era tugulabako wadde akamu n'akeddagala ombaka Muhammadi saa sallama agogerako abasahaba wabawulaba b'obusiraamu nga bagusongako nti guli misiri oyerefaanakuba ebityo wabula byonna byonna bawulama ebogera ku nsonga y'ekyo ekyogera nti Firauna ali misiri bagamba nti sakhaafaati si kiki
si kituufu nakamu nakeddagala. Nolwekyo abantu bano nga basenguka Firauna era nga basomoka waliwo ekyabaawo kyenjagala okukoona ko mu ddakiika nga bbiri zokka. Timwabo abaali bavudde e Misiri nga badduka Firauna mwalimu omusajja eyali munafiq minal munafiqin, yali munanfuusi mu bannanfuusi, omusajja yayitibwa Samiri. Njagadde omukoonako mu kifo kino kubanga ensonga yitandikira mu kifo kino naye nga tugenda kulaba ensonga ye mu bugazi mu maaso. Ekyo ekyamagero ekyamaanyi Allah kye yakolera abaana ba Isirayiri okubeera nti nno Nabbi Musa bwe yakuba omuggo ku nyanja Allah gan fanfalaqa fakana kullu firqin kattawdi al'azim. Yakuba omuggo ku nyanja ennyanja ne yeera bweti ngedda ku ddyo ngedda ne ku kkono. Mu bugazi obuyitirivu obwali busobadde bulungi okubeera nti abaana ba Isirayiri muriwaye zimu ziraga nti baali miliyoni zinnya nenge ekiri akrab kekuba nti baali miliyoni nga bamuhakekuna bwe bagamba babeere nga basobola bulungi nnyo okuyitamu nga tebenyigiriza kubanga omulaba abali mabegaawo balina okuyitawo mu sipiidi eyeetaagisa kitegeka bulungi. Kaakati Allah nga bagati kattawdi lazim, abamanyi ennyanja wano weetandikira olinnyawo n'ekigere bwe weeyongerako ng'amazzi gakkamu, bwe weeyongerako gaago muki gaago mu vivi, bwe weeyongera okutuusa lw'otuuka n'obuliramu, bwe gato bwe gasigala okutuusa lwe gakiserengetera ddala wansi fi amaqil bahar. Kiteeka bulungi kaakati nakino bwekyo kyakola kitya bwe kyali kifaanana. Embeera eyo Allah agitula ku kigambika kattawdi lazim, ng'ennyanja eyimiridde nga bw'olaba ekisenge ky'ennyumba tunuli ekisenge kino ekimu n'ekisenge ekiki ekirala naye nga yeewunziseemu katono kukola ng'amakulu g'olusozi tuli fenna yeewunziseemu katono neno kuseidi yeewunziseemu katono kuseidi eri naye nga ekkubo kkalu bayitawo. Ekyo nno kyali abakoledde kyali kyamagero ekyamaanyi kye baali bateekeddwa okusasulira okugezesebwa okw'amaanyi mu maaso gye bagenda nga Allah bwe yagati wa ataynahum minal ayati ma fihi bala'un mubin. Eyo ayo gyewudde gye yasomye tugenda kuseeyeya nayo mu safaari gye tugenda okutambuliramu biidhinillahi tabaraka wa taala. Noolwekyo n'ebyo ebyaliwo mwe mwali omusajja ayitibwa Samiri agenda okutunula yalaba ekitonde ekitaali kya bulijjo ng'ekitonde ekyo ye yali malaika Jibriilu alaihi salaatu wassalaamu era nga bwe yakyatula obulungi mu aya gye tujja okulaba nga tutuuse mu kifo ekyo musomo gwaffe imma oguddako oba ogwokusatu guyinza obutatuuka mu gwakuna biidhinillahi tabaraka wa taala. Allah yagera nti tewali yasobola kubeera nga alaba malaika Jibriilu olulaba olw'amaaso okujjako Allah omulaga omusajja oyo Samiri. Allah ng'akikoze olw'ekigendererwa ekyamaanyi kiyagala biidhinillahi tabaraka wa taala. Bwe yalaba malaika Jibriilu ng'ekulembedde abantu ng'era Samiri Nabbi Harun alaihi salatu wassalaamu bwe yagamba min athali rasul hadithi ya alfutun empanvu ya Ibn Abbas, Nabbi Harun yambuuza nti waman rasul ombaka kyoyo gweyogerako, kyava mugamba Samiri alladhi jaaza bikum lbahar, oyo yabadde abakulembedde nga musomoka ki nga musomoka ennyanja. Kaakati bwe yamulaba yeewuunya ekitonde kyalaba, kyava mutatabba amukola atya amugoberera nga tujja okulaba mu aya nga yeewozaako Nabbi Musa alaihi salatu wassalaam faqabadtu qabdatan min athali rasul, nenjoola oluyoola awo omubaka oyo we yali alinnye. Baulama abamu bagamba embalaasi we yali erinnye nga bwe twalaba nti engeri gye yasikiriza Firauna kubanga Firauna yatuukawo nagaa naye subhanallah nange nyingire Allah nane kkulu nange alinkoledde lyange nabo ndirinako omugabo oba nasookaga nti bannange nedda tusooke tulindemu
na taraddad naam iyo hadithi jitwogera ke zimbirwa ke chafo chu nafu tulifenna na ya tene ya futon nyingi ba ulama bajitikinga mpavu hadithi mpavu yogera biwavu kun nabi Musa alayhi salatu wassalam kakati chiyavayo la kabudhatan chino chochiri muaya imma embarasi ya Jibrilu uyayumirira uyalinya na yora uru yora oba Jibrilu yenyine nyine uyalinya na yora uru chi uru yora chitegereka na rutereka era na rukuma butiribiri kana hadha rajul min ubadil ijil fi masr yali mwaba basi nzange inyana obente mugwange lyachi eliya misri fa aslama nifaqan na ingira mungeri yobu nafusi mudini ya nabi Musa alayhi salatu wasalam na agenda maso nifaqa eyo na Allah lina ebinene byagenderera lillahi alhikma albaligha bwacho baso bulokubira nga basomoka nga yekutte ittakalino obetto sirino oba ekintu kyonna kubanga Allah tugandi yabasan enyanja genda kubira nkalu kitigate yali tosi kireka bulungi wabula lyali ttaka uyalinya nali kuma butiribiri oba mukaveera ke oba mu kintu kyonna kyali akola atya kyali alina mu kiseera ekyo bwe batyo baasomoka bamaze okulaba omulambo gwa Firauna baterenkedde kaakati nno waliwo bingi ebyaddirira mu kiseera ekyo buli kyenkonyeko kiteeka ebirowoozo ogenda kukyetaaga mu maaso biidhinillahi tabaraka wa taala wafaqa llahu ljamia لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.